Soon, everybody come on. Come on, come on.
Sango tula wansi. Tuleanziza nyo washitimu kama batuwele omkisa. Neiba, mweka jambo bodi. Kajambo kama la, mugambe neiba mkula msiza nyo mulinyari ya Yesu. Mugambe nsanyi sokula, mende wabanga kulikumpi toko watamunga mugambe bodi. Bodi. Mukama mulungi. Mukama mulungi. Kale. Nsanyusa kubalaba. Nsanyukidde ddala okubalaba. Kama yeebazibwe. Atuwa n'amaanyi ogw'okuwaguza. Kubanga si buli omuti asobola okuwaguza nga mulankyawo. Naye olw'ekisa kya Katonda tuwaguza ate ne tuwangula. Mukama yeebazibwe. Kale kankusabe obikule Bible. Bikula Bible mu Yokaana. Bikula Bible mu kitabo kya Yokaana ono. John, the book of John. Si John amaba ebbaluwa, ne John, enjiri. Enjiri nga bwe yawandiikibwa Yokaana. Bwe yawandiikibwa mu Yokaana. Yokaana essuula ya 9. Ngambira neyimba. Nti n'ekitiibwa kya Mukama kigenda kulabikira ku nsi. Ne bonna abalina omubiri bagenda kirabira wamu bonna. Ng'omugambye tompadde maanyi ng'okyogera. Kiddemu okyogera. Ne bonna abalina omubiri bagenda kukirabira wamu. Mukama yebazi. Kale mu Yokaana sura ya 9 egamba bweti. Nti bwe yali ng'ayita n'alaba omuntu eyazaalibwa nga muzibe w'amaaso. Abayigirizwa be ne bamubuuza nga bagamba nti Labbi, ani yayonoona ono oba abazadde be kye kyamuzaaza nga muzibe w'amaaso? Yesu n'addamu n'agamba nti oyo teyayonoona newankubadde abazadde be, naye emirimu gya Katonda girabikire ku ye. Abayigiriza baabuuza, baali batambula. Bayimba egamba nti bwe yali ng'ayita Yesu ng'atambulatambula ng'ayita n'asanga omusajja omuzibe w'amaaso. Nga musajja mukulu naye nga yazaalibwa muzibe w'amaaso. Yali atambula ng'alina abayigirizwa be. Abayigirizwa ne bamubuuza nti Labbi, Mukama waffe, ono ye yayonoona oba abazadde be nga kye kyamuzaaza nga muzibe? Yesu n'abagamba nti ono si ye yayonoona newankubadde abazadde be, naye ekitiibwa kya Katonda kirabikire ku ye. Naye emirimu gya Katonda, Bayibuli egamba nti naye emirimu gya Katonda girabikire ku ye. Emirimu gya Katonda gye giranga ekitiibwa kya Katonda. Kiŋŋambire neighbor takitegedde. Mugambe nti emirimu gya Katonda gye giranga ekitiibwa kye. Kyava Isaya agamba Isaya 4:5 nti na bonna abalina omubiri bagenda kukirabira wamu. Kati kyekyo kyekama nti abakwagaliza n'abatakwagaliza bagenda kukirabira wamu. Bonna abalina omubiri bagenda kulaba ekitiibwa kya Katonda ku ggwe. Emirimu gya Katonda gyalabikira ku musajja ono eyali ng'atuula awo. Ekintu ekisooka omusajja yali asabiriza. Ng'asabiriza. Ekyokubiri muzibe. Omuzibe ng'ate asabiriza. Ye kati kiki ky'osuubira mu muntu nga muzibe? Kiki ky'osuubira omuntu nga muzibe? Kiki ky'omusuubirizaamu? Era ababeega abalina kusabiriza busabiriza, abakateeyamba nga teyeesobola, ng'asabiriza busabiriza. Kati abayigiriza ne bagamba kubanga edda waliwo polisi ng'egamba nti omuntu yenna alina obulemu bwonna aba yakola ebibi. Era nga bo bwe batebagamba, ky'ova olaba ng'abayigiriza baabuuza Yesu ne bamubuuza nti ani yakola ekibi?
Nenga chibuze echo chidira wa ngomu sadia ya famu lubuto nga musibe. Ya kola ye bibi. Ya mikole na mulubuto. Chibuze echo kwe chicho. Waluwa abantu beba siba kwa musango. Mbabuli, sibuli alimu komenanti ya ino musango. Sibuli alimu mbere miti ya ino musango kweyasa. Sibuli alina sirimu nti ya genda kwenda. Embere tomera butomezi sanga sobola kola lukuju kuju waliwo mwana goba gwe ya wabu juli zimukama ya mwonyo nengo mwana talabanga tamayina msajja wafanana nenga ina AIDS oli accidentally yali mwana musawu yali munansi ya genda na empiso gwe yali ajanjama na yene mukonako mkazi watu nalwala bwati. Nibali okama tandiko musalire misango nga bwe yayenda nga bwe yakola atya naye Katonda nabera mwesigwa mu mbeera omanye embeera eyo bwetomedde embeera bwetomera woolabira ani mukwanogo n'atali mukwanogo mu mbeera bweti mu mbeera ey'okusalirwa omusango banabe ebyuma bibadde biti mu mbeera ey'obuzibu mu struggle gy'oyitamu mwogenda okutegerera mukwano gwo mwogenda okutegerera atali mukwano gwo mwogenda okutegerera abakwagala abakwagaliza n'abatakwagaliza naye mu buli ngeri yonna bonna bagenda kirabira wamu ekitiibwa kya Katonda kye ŋŋamba bonna bagenda kukirabira wamu kati abakwagala n'abatakwagala bonna bagenda kukirabira wamu baali bakyatudde amini bali bakyatambula ne basisinkana omusajja wuno musajja talina na linnya wabula bamuyita muzibe omuzibe w'amaaso hatula wasabiriza banange embeera esobola okutumira embeera esobola okutomera omuntu naye nga bwe mbagambye nti si buli muntu atomerwa embeera nti alina omusango gweyazi. Si buli muntu agwamu nti alina omusango gwe yazza. Si buli muntu gwe bagoba ku mulimu nti alina omusango gwe yazza. Sitaani yakola obukujukuju. Naye Katonda mu kugobebwa ku mulimu mu mbeera ye yakutomera munaku ekwetolodde munaku ekuliisa kakanja Katonda agenda kulaba ekitiibwa kye mu linnya lya Yesu. Katonda agenda kulaba ekitiibwa kye mu linnya lya Yesu. Bible gambye nti bwe yalinga ayita basebo ne bannyabo Yesu yali ayita kirungi nnyo okwepositioninga Yesu waayitira kirungi nnyo okwepositioninga Yesu waayitira okwepositioninga kitegeeza tambulira mutuukirivu okwepositioninga kitegeeza nti wotereza amakubo go kirungi nnyo okwepositioninga. Kati njagala kugamba nti positioni gy'olimu abalala saawa zino bagenze dda miyendo abantu bakera abantu obukimanyi nti kasaafunamu ka lunch break agenda mmenge abalala bagenda mu looji bagenda kwesanyusa ngu bagenda kulya bulamu naye nga tebakimanyi nti obulamu bwe balya bubalya bali bagamba bulamu buba bulya naye nga n'endwadde zibalya endwadde zaatabuse tebamanyi nti siriimu abalya tebamanyi nti sitaani yawendula endwadde kati zibalyako balowooza kulya bulamu abalala bali mu malwa saawa zi era abeera awo n'akola bw'ati n'alinda bw'ati n'alinda n'akolera ku saawa n'alinda alinda ebula eddakiika mekadduke mbwaddukaddeyo mu ofiisi agenda otukayo mu ofiisi atalidde tabitegera byakola kugamba embeera efaanagana bw'etyo era oludde ekiddako kiri kimu kubanga sega mwenge atambula mu wamu naani sega mwenge atambula wamu nembeera eddene atambula wamu nenamaalwa naye nze nkugamba gwe wepositioning emaaso ga Katonda omuzibe yali muzibe w'amaaso naye nga si muzibe mu mwoyo yali amanyidde ddala nti wano wenyina okutegeera Yesu ate omuzibe yali mugezi nti newankubadde nga nkyasabiriza naye nina kye njagala era ekiseera kyatuuka Yesu bwe yamuyita n'amugamba jangu n'amubuuza oyagala nkukolere ki n'amugamba njagala kuzibula n'amugamba zibula n'akwata ettaka n'alitabula n'amusiiga ku maaso omuzibe n'akola ki
omusibe n'alaba we positioning yagala Katonda, weesige Katonda. Okwe positioning kitegeeza put all your trust in God. Teka obwesige bwo bwonna mu Katonda, togenda kusigala kyekimu. Bayibuli egambye nti bwe yali ayita n'alaba. Bassebo ne bannyabo, Katonda alaba, Katonda si muzibe. Asobola okuzibula amaaso g'omuzibe abeera atya omuzibe. Katonda akulaba amaziga g'okaaba, Katonda akulaba amabanja gakutawaanya, Katonda akulaba amalogo ge baakuloga. Naye ogenda kusumulula ekitiibwa kya Katonda kigenda kulabikirako. Ekitiibwa kya Mukama, ekitiibwa kya Katonda. Katonda alayisa emirimu gye, naye emirimu gya Katonda girabikira. Ekitiibwa kya Katonda kirabikira mu mirimu gye, kirabikira mu mirimu gye. Katonda bw'asanga omuntu azibye amaaso, Yesu bwe yasanganga omuntu eyaziba amaaso n'amukwata n'amulabisa, ekitiibwa kya Katonda, emirimu gya Katonda nga girabikira ku ye. Yesu yagamba nti kitanga akola nange nkola. Bayibuli egamba nti Yesu yagamba abayigirizwa nti kitange akola. Kigeza taliiko kkomo, taliiko nti luno olunaku si lwa kkola. Tali ng'abaana b'abantu, abaana b'abantu be bakoowa ne babongoota ne beebaka. Ate obaana abasawo, abasawo abalayira ne bagamba tugenda kubeerawo, tugenda kulayira okusevinga, tulayira okusevinga emirimu emi obulamu bw'abantu. Abasawo bakola ekirayiro, nagamba wonna wonna bwe bampitira ngenda kusevinga, ngenda kujja okusobola okulwanirira obulamu bw'abantu. Basumagira beebaka, ne bamukubira essimu ng'essimu yagiswitchinze off, naye nga waliyo emergency. Nga waliwo emergency ne bamukubira essimu nga essimu teriiko. Oluusi nga yakooye n'asumagira, naye Katonda agamba nti nze sikoowa, sibongoota. Katonda afe tabongoota, atunudde era alaba ku omuntu abadde akaaba. Bayibuli egambye nti bwe yali ng'ayita n'alaba omuntu eyazaalibwa. Simanyi mbeera gwe gye wazaalibwamu, naye si buli muntu nti azaalibwa bulungi nnyo. Si buli muntu nti gye tuva walungi nnyo, si buli muntu. Naye ate abo abazaalibwa obubi, Katonda abayinako nnyo pulaani. Katonda atuyinako nnyo pulaani, y'ensonga lwaki ekitiibwa kya Katonda kigenda kulabikira ku ffe, kigenda kulabikira ku banyoomebwa. Bayibuli agamba nti akwata abaavu abali mu nfufu n'abalinnyisa, n'abatuuze wamu n'abalagira b'abantu be. Basebo ne bannyabo, ddamu amaanyi, ddamu amaanyi nti gwe twasenga, tuddemu amaanyi nti gwe twasenga mulamu, mukozi ate muwanguzi. Kigambire neiba nti gwe nasenga mulamu, mukozi ate muwanguzi. Era mutegedde wano, mutegedde wano Mwanda of Salvation, era ngenda mulaba. Agambye nti bwe yali ng'ayita, bwe yali ng'atambulatambula, beera mu kifo Katonda w'asobola okuyitira n'akusisinkana. N'alaba omuntu eyazaalibwa nga muzibe w'amaaso. Abayigirizwa be ne bamubuuza nti, abayigirizwa be ne bamubuuza nga bagamba nti, Labbi, ani yayonoona, ono oba abazadde be? Kye kyamuzaaza nga muzibe w'amaaso. Yesu n'addamu n'agamba nti, ono teyayonoona newankubadde abazadde be, naye emirimu gya Katonda girabikire ku ye. Nti ffe kitugwanira okukola emirimu gy'oyo eyantuma obudde nga misana. Ekiro kijja omuntu mwatayinziza kukolera. Bwe mba mu nsi ndi musana gwa nsi. Bwe yamala okwogera bw'atyo, n'awanda amalusu mu ttaka, n'atabula ettaka n'amalusu, n'amusiiga ettaka ku maaso, n'amugamba nti, genda onaabe mu kidiba kya Siluwamu. Okutegeeza kwakyo nti eyatumibwa. N'agenda n'anaaba
nakomawo ngalaba ekitiibwa kya Katonda nekirabikira ku oyo ne bonna abayina omubiri ne bakiraba n'abayina ebibuuzo omanyi abayigirizwa nti balina ebibuuzo abayigirizwa bapasita balina ebibuuzo nga babuuza naye ono yabaaki ono yakolaki omuze abazadde bebayonoona abazadde ennaku zino anti bazadde balabika baasamira balabika bagenda mu nsaasi balina ebibuuzo bingi bagenda ne bakulaba ne bagamba ee mwewamwe nanti mwasiraana nanti mwazaaliwa bwe mutyo nanti mweye kati ewamwe ali abamanyi era ali abalaba abantu bakuyinako ebibuuzo naye bassebo ne bannyabo Yesu yennyini yagenda okuwolereza Yesu yakwata omusajja ono n'amuwolereza Yesu yakwata omusajja n'amuwolereza n'amugamba omusajja ono teyayonoona omusajja ono newankubadde abazadde be tebayonoona nange nkugamba tirekeraawo okwekwasa bazadde bo abazadde bye batasobola kutuusaako bireke twasenga omusajja ono omusizadde atalemererwa twafuna taata kabaka w'abakabaka atalemererwa taawe twafuna taata kitawe w'abamulekwa ate nga yebba w'abannamwandu agenda kusomesa abaana bo lekeraawo okwekwasa lekeraawo abantu beekwasa nanti nze nasiraana kubanga munnange nanti nze diploma yannema okugyayo nanti digiri yannema kubanga abazadde baali tebaagala ate munnange taata atawe mwanyi n'azitunda ne zidiba ate munnange ne ziyingiramu amazzi ate ne bamuseerereza seerereza munnange ate semisita neegaana anti munnange yakola bubi kyokka twamulabanga ano ng'anywa ng'anywa nga tulowooza sente azijjawa lwatu kati bwe yagenda okutundamu obusente obutono ennyo bwe yandibadde mpeererezaamu yabusasula nammayasmpereddene yabusasula bwa mpereddene kunywamu mwenge lekeraawo okwekwasa lekeraawo okwekwasa okyali mulamu omulamu Katonda gwawe obujulizi omufu Dawudi yagamba nti abafu tebatendereza Katonda omufu tasobola kutendereza Katonda omulamu Katonda gwabe obujulizi newakubadde nga bagambye nti omusaayi gwo gwayonooneka omulamu yafuna obujulizi ono omusajja yamulimuzibe w'amaaso naye ng'alina essuubi nti olunaku lumu ŋŋenda kutoola amaaso gange basebo ne banyabo tambulanga n'essuubi tambulanga n'essuubi embeera ekwetolodde ereme kumalamu ssuubi lekeraawo okutunuulira embeera ekwetolodde lekeraawo okutunuulira embeera lekeraawo okutunuulira obuzigo bw'osulamu obuzigo bw'osulamu obuzigo kituufu mw'osula naye olunaku lumu ogenda kubeera mukalinaayo weeweera obujulizi wekennyini weeweera obujulizi omusajja olunaku lwatuuka n'alaba neyeweera obujulizi omusajja olunaku lwatuuka n'alaba neyeweera obujulizi bassebo ne bannyabo ogenda kweweera obujulizi abantu bagenda kutunula bagambe nti yeye si yeye yeye naye alabika yeye nga yegwe nga yegwe nga yegwe nga yegwe abadde gwe babadde bayinako olugero omusabiriza omwewozi looni gwozisookako landiroodi gwosembayo okusasula ennyumba yo ate ng'osasudde mu bitundutundu nga yegwe naye nga bagamba ennyumba eri ogiraba mashoni eri ogiraba nga bagamba naye nedda alabika si yeye alabika si yeye ng'obayitako nga weenyoola nga bagamba alabika si yeye nga yegwe basebo ne bannyabo ako kennyini akatundu ke walinga osabirizaamu ke walinga oguliramu obunyanyi obw'ekikumi tofunanga sente n'odduka ennakasero awo wennyini we baali bakujeregera awo wennyini opakinganga n'ogenda n'ogulaawo opakinganga n'ogenda onogulaawo omanyi ebintu ebimu Katonda byatukolera byebimwesa ekitiibwa byebiyimusa erinnya lye abantu abala abatwetolodde ne bagamba ne bategeera ne bamanyira wamu ne bategeerera wamu nti Katonda akola abantu abamu afuna esente n'agaana okuddayo okuyitayo
Naka nze mbualobo sinza kunda mungu itayo. Nze sisa wala kunda kuita mchukube echo. Chukube echo nga cha mutakisi nga cha tusunda sunda. Sisa wala kuisa yo motoka yangi. Unola gira we mirimu ja Katonda. Aroba debebu za Katonda wanti aluwa. Unomu anjulu otianga wewe wala. Unomu anjulu otia. Awewe njini bebebu za Katonda we aluwa. Bebebu za. Ohulide. Bebebu za Katonda wa mwanjule. Mumbele nonga wewa kujereze. Newa kujereka newa gambo olia mieda. Mutine chisera nga wewa kujereka nchi olia mieda. Katonda wa mwanjule. Watu kango kugulide nkota ye tuki. Wenyini weba dogule mieda. Kumanga wogule mieda era weba simbe nkota zama toke. Awo wenyini weba ogenda. Wenyini weba dogule kalomo kama anda. Wenyini wabo kendo kule ensawo kwa ensawo ya manda wenyini wabo jukula wali otegele ti mulokole kubanga mulokole wa mjirega atongo wa mtu wategele ti mulokole o mtu asumula okulema kujirega wa mtu mlanemu ategele mulokole mulokole afuasumula fuke nsonga katinga wafuse nsonga anga wakugea katonda bulabanga kuimusiza kubanga agenda kuimusiza. Ekitiibwa kya Katonda kiteekwa okulabika basibo ne bannyabo. Ekitiibwa kya Katonda kiteekwa okulabika. Tofaayo myaka emeka gy'obadde odaagidde. Ono omusajja Bayibuli egambye nti bwe yali ng'ayita n'alaba omuntu eyazaalibwa nga muzibe w'amaaso. Nga muntu mukulu naye nga yava buto ebintu ebimu bya buto. Ebintu ebimu bya busaale. Byavadda bitulugunya byavadda omuntu nga yazaalibwa nga muzibe w'amaaso abayiga abayigirizwa be ne bamubuuza nga bagamba nti labbi bapasita balamba nga be babuuza nti ani eyali onoona ono oba bazadde be kyekyamuzazza nga muzibe w'amaaso. Yesu n'addamu nti ono teyayonoona n'abagambye nti si buli ayina endwadde nti yayonoona. Nama gambia ntisibuli kwa bago bakumulimu ntia yonona. Nama gambia obubwa nabu vera abu kodyo kodyo kwa sitani. Kubanga sitani ya maiti wana sivyo muntu wana amazu. Agenda kubanga atemedua kwa tachalaba. Wewa sitani baziva amazu spiritual nga yabaziva amazu nga maso gaziva. Banango okabiriranga nnyo Katonda amaaso ga gomoyo ne gasigala nga galaba kubanga amaaso gana gomoyo bwe gasiba oba okiguddeko kasa amaaso agomoyo gasiba spiritual amaaso ne gasiba okowolanga nnyo Katonda akuzibula amaaso tambule ng'olaba okuziba amaaso ag'omwoyo kitegeeza ne future tokyagiraba tokyayina na suubi embeera tekuzibanga maaso embeera tekujjanga ku Yesu tokkirizanga mbeera kujja mu bulokozi kubanga kigasa ky'okulya ensi yonna n'ogimalawo n'ofiirwa obulamu obutaggwaawo. Kigasa ky'okubeera n'ebyapa n'amamotoka naye nga tomanyi gy'olaga. Kigasa ki? Kigasa ki? Hati nga Katonda Yesu yatusuubiza n'agamba nti kikumi ku kikumi wano ku nsi. Naye ne muggulu obulamu obutaggwaawo bwe ky'oba okola kwepositioninga mu maaso ga Katonda. Bayibuli egambye nti bwe yali ng'ayita n'alaba. Nsaba Katonda ayiteyita akulabe. Nsaba Katonda ayiteyita gw'abadde mabandi akulabe. Nsaba Katonda ayiteyita gw'abadde adaga n'endwadde akulabe. Kubanga bw'akulaba tasobola kusigala kyekimu. Nga Katonda akulabye. Nga Katonda akulabye ng'oli mu position yo. Nga Katonda akulabye ng'otambula nga bw'ayagala. Nga Katonda akulaba ng'osinza Katonda. Nga Katonda akulaba ng'olina essuubi mu ye. Tasobola kuleka kyekimu. Bayibuli egambye bwe yali ng'ayita n'alaba omuntu eyazaalibwa buli naku nsiba mbagamba nti embeera gye wazaalibwamu si kye kikulu
Siche chukuru wa sebo nebanyabo. Tula biyabantu ngabazali wa ngabazali wa bubi. Ne Yesu te yazali wa bulungi nyo. Yazali wa mchidae chente. Yazali wa mubusa. Yazali wa munaku. Yazali wa era muwe ya kulida. Baga machovala nga wamu ita Yesu wa munazales. E Nazales bali tebasubira yo kalungi naka. Era omu muhigirizo omu aina omusajja munne gwe yasanga bamuyita Nasanayiri n'amugamba omanyi nti no twafunye omulokozi okimanyi twafunye omulokozi munonga omusajja ayogera ebintu munonga ebintu byoli omusajja byayogera byewuunyisa munonga abeerawo n'ayogera n'alagula Nasanayiri n'abuuza nti avaawa Nazales n'amubuuza bannange n'amubuuza Nazales waliwo akalungi akasobola okuba Nazales kati naawe bakutunuya famire yo ne bagamba tewali kalungi kasobola kuva mu famire yo ekituufu kiri nti bwe kityo bwe kiri naye siga emazima kwoyo yasenga Katonda ekituufu kiri nti bwe kityo bwe kiri we balowooza ebirowoozo bya Katonda si byebirowoozo byammwe si byebirowoozo byaffe Katonda agamba nti ebirowoozo bye si byebyaffe ebirowoozo byabali abakulowooleza abakutunuulira abatunula nga maama wammwe ayinza okuba nga mu butuufu akagome sikaalimira keyamirimirangamu ate keyababikanga kati bw'osanga embeera efaanagana bw'etyo musotta busoosa obujanjala bwemuti ne musuulamu bwe muba nga muyambiddwa waliwo yaŋŋamba nti oluusi omunnyo gwababulanga ewaabwe mune bateekamu evvu mu bijanjaalo ne bafumba ebijanjaalo mune basiteekamu evvu anti ng'omunnyo gubuze omanyi nti omunnyo gusobola okubula newa neyimba nga teguliiyo kyanti omwana tannaba kukyala ngati omwana tannaba kukyala nga nabo gwabaggwako era ne bakutegeeza ng'oli azze maama agambye tuweeyo ku munnyo oli neyimba n'agamba munnange era ffe gwatuggwako dda kwegoma embeera efaanagana bw'etyo nga omuliro tebabeera na bibiriiti bo eva omuliro bavumbika buvumbisi ebbagira evvu ne balibikkako bwe bati ku mulingugu ne bateekamu ne babikkako omuliro nga gusobola okubeeramu okumala omwezi mulamba tebakolezanga katikati nga tebakolezanga katikati biriiti kati embeera Nasanayiri yali agimanyi nti e Nazaalesi embeera bwetyo bwefaanana embeera yali mbi akabuga konna kaali kafu ne akamanyi ng'akabuga teri ayamba munne ne famire munnanga zimu bwezityo nga teri ayamba munne naye basebo ne banyabo gwe Katonda mulungi nti ffe twagwa mu famire ya Yesu ffe twagwa mu famire y'omuwanguzi ffe twagwa mu famire y'oyo eyafa n'azuukira n'agamba kiwedde basebo ne banyabo ennaku ebadde ekutawaanya waliwo yagifiirira n'agikutula waliwo yawangula waliwo yawangula eyawangula muse mbulamu bwo eyawangula muse mbirowoozo byo eyawangula muse mu byonna ebibyo ogenda kuwangula eyawangula eyawangula atukulembedde nze nyina essanyu okutegeeza nti eyawangula atukulembedde atukulembedde ng'omuliro gwokya eyawangula amagombe Yesu yawangula Yesu teyasigala kyekimu baamuyisa mu kibuga ekituufu kiri nti baamuyisa mu kibuga era ekituufu kiri nti ne bwe baali boogera nti ne Nazaalesi waliyo akalungi teyeegaana gye yali ava teweegaananga gy'ova naye ekituufu nti kkirizanga obabuulire Katonda byakoledde kubanga abamu bafuna obujulizi ne bagaana okwogera abamu ne bagamba zinategera banagamba batya nti nveeyo mweyo ennyumba abalala bagamba nti abalala bawa obujulizi nagamba bakweka obujulizi nagamba nze banagamba batya nti nalinga mpangisa kwaka akayumba n'agaana okwogera tokiraba era
Bugeme ya gama nchi wabwa ina atano kakube wanti meka. Bwoba wapangisa mkatanga kakube wanti kati. Nalipangisa mkatanga kati nina kalina. Techiri mustani. Bwoba wali musibe nga tola wali wawa zibe. Ngo mtu alawa wati na henga musibe. Nga musibe. Kati ulila Yesu agamba wati. Ulila wagamba. Ulila wagamba muyokano yeye nyini. Yokane sura ya mwenda. Tutandikile kwa satu mutani. Egamba wete. Nti Yesu na ulila ngabamu sindi kidewe. Omayiru wa ilutalo. Ono musajia webate geranti. Aba falisayo na aba saduka ya webate geranti umusajia alabi. Niba gamba alaba atia. Halaba atia. Hatandika atio kulaba. Tulabe na yala be. He. Kakati neba kukwata. Usajia atu. Yali aze muyekalu. Awa bujulizi ya baza mukama. Kubanga katonda ya mzigu la maso. Niba mukwata. Niba mukasuke we. Niba mukatonda angawano muyekalu. Henda unamuya. Na yenga. Bali bagamba sikuruwa. Na Yesu akoma wo. Ateruli ya mzigu de maso. Sikuruwa antikati ayongelo mukole. Vintu webila. Niba mukoba. Niba mukafurumu. Kakati, bayi begama mwasa tumwetano, msule yasa tumwetano. Isula obeti. Olu njiri yolo asa tumwetano. Yokana muenda asa tumwetano. Yesu na ulida, nga wamu sindi kidebwe. Na amulaba, na agama antigwe, okirizo mwana wakatonda. Yena damu na agama anti, mukama wangi yaani mukirizi. Yesu na amulaba anti, omulabi era ayogera ye wuyo nagamba nti mukama wange nzikiriza na musinza Yesu nagamba nti omusango gwe gwandeeta mu nsi muno nagamba nti omusango gwe gwandeeta mu nsi muno omusajja bali bamugamba nti ye Yesu omusango wabasi ye yaguza. Yesu nagamba omusango gwe gwaleeta mu nsi. Kulira. Nti nagamba nti omusango gwe gwaleeta mu nsi muno. Abatalaba babalabe. Naba abalaba babebazi be b'amaaso. Yagamba omusango gwe gwamuleeta. Basiba ne banyabo simanyi ali yakusalira musango. Omusango simanyi ali yagukusalira. Simanyali ya kuogerako oyinza okuba wali wetunda naye nga wabivaamu ne kakati nga bakyakusalira omusango olinga nziza okubanga wali mutamivu oyinza okubanga wali muyagala naye kati wabivaamu ne kakati nga bakyakusalira omusango ekintu ekikulu kiri nti Katonda takyakusalira musango abasala emisango baleke omusango gwe gwaleeta Yesu abatalaba balabe abatasimba bazimbe abatafumirwa bafumirwe abali munaku balatola obulokozi omusango omusango kwe kwamuleta tajiri konsonga ni asala musango baba baigiri baba bali basala musango na yensonga enkulu Katonda akusalira musango Katonda akusalira musango Yesu tasobola kusalira musango asobola bali babo tasobola tusalira musango ensonga ya mtu ala kumusala kululwa nange ensonga yange nawe ya mtu ala kumusala nagamba nti omusango gwe Omusango gwe gwaleeta Yesu. Abatatambula batambule. Abatazimba bazimbe. Abatakola bakole. Abatalina promotion bagifune. Abalwadde bawone. Omusango gwe gwaleeta Yesu. Omusango gwe gwamuleeta. Omusango gwe gwamuleeta. Tena twali twasalirwa emisango. Oli omusajja. Yazali wanga muzibe. Neba musalira wa musama charanga. Yaona. Na haba sende neba batuari namu. Bagamba ya family ya sila ala. Sama niyo ni kwe. Bayi zo kubaba kusalira wa musama. Neba gama mtute chagasa. Bakusala wa natuosa la misango. Hawa tuosa la misango. Neba tuma ya gama chagasa kwe. Ya gama chagasa kumanya.
ekidumule kimutwala bazwii nga mulamu bannange ne bamutaasa ne banoonya maama n'abula naye ng'omwana mulamu gavumenti neetandikira awo osanga obooli awo maama yali buliddwa obusobozi naye gavumenti eno katonda gye kubanga tali bukulembeze butabeeri katonda era katonda bwakuwa obukulembeze akuwa n'obukabirizi gavumenti neetandikira awo neerabirira omwana simanyi bwe byakkira naye ngo ekituufu kiri nti amawulire nagala bayoloza yali 2017 byali china noli yabiraba omwana bamukwata ne bamufulashinga ne bamutaasa mu kidumu n'avaayo nga mulamu katonda nga alina ensonga baibe egamba ekyati jabezi n'akabirira nga katonda n'akabirira nga katonda gundirekerawo okusula mu buliri nga tulaze night prayer jangu tugabirire nga katonda lekerawo okusula mu buliri nga tulaze night prayer lekerawo okugaya Gracias.
kati yabeesi tabeesi oluvannyuma lw'okusaba katonda n'aba n'ekitiibwa kukira baganda be n'alaba omukisa ensalo nezeggula nga bwataziribwa kitaggulangako bodazi nezeggula enkola neyeggula bayitagambye nti mukama n'amuwa kyesaba simanyi kyosaba yimuka ku bigere byo tukimugambe olunaku lwaleero katonda akuwe kyonomumusabi katonda omutegeeze mutegeeze ensonga mubuulire katonda awulira lekera okwebyo malaba naye nange nanga anampulira nanga anampulira nanga anandabawo nanga anampa nedda katonda agenda kuwa kyo waba omwana gwasoma katonda agenda kuwa amagezi akwewunzi katonda agenda kuwa amagezi ogenda kwita mu gurezi ez'enjawulo ezawakulu katonda jabezi n'amuwa kyesaba kiki kyoyagala kyobadde oyagala kiki kyosaba katonda singa batadedde emikono mu bbanga omugamba yesu nzuuno katonda omulamu tata omwesiga mukama mu linnya lya yesu kristo omwana katonda omulamu tata tuwanise emikono gyaffe ssewa tuwanise emikono giigino mukama tata tuzze tuyina ensonga mukama watugamba ensonga tuzireete ewuwo mukama mu isaaya namwema olunyi lwabiri mu lumu n'ogamba muleete ensonga ez'amaanyi yeyabezi nga bwe yazireeta mukama tata n'obasisinkana omusajja ono omuzibe w'amaaso tata ogambye nti omusango gwe gwakuleeta abatalaba balabe mukama tata katonda ffe tusaba otutunulemu tusaba katonda ffe mukama sebwe tunula mu nsonga z'omukazi ono zakutegeeza tunula mu nsonga z'omusajja ono zakutegeeza mukama mugulire wenzigi katonda ffe mukama nga bwe wakola jabezi mukama n'omugulire wenzigi kabaka w'abakabaka n'omuwa omukisa katonda ffe omwesigwa n'omusajja ono mugulire wenzigi mukama n'omukazi ono mugulire wenzigi tata omwana wano mugulire wenzigi mukama tata gula wenzigi kabaka w'abakabaka nga bwe wakolera yabezi mukama n'omukazi ono kimukolere sawo n'omusajja ono kimukolere katonda ffe mukama ogambye omusango gwogwakuleeta abatalaba balaba mukama abakazi bano babeeko bye balaba abasajja bano babeeko bye balaba mukama tata ekitiibwa kya katonda kirabike mukama tata ekitiibwa kya katonda kirabike ekitiibwa kya katonda kirabike ku bulamu bwo ekitiibwa kya katonda kirabikire ku mirimu gyo ekitiibwa kya katonda kirabikire ku byonna by'okola ekitiibwa kya katonda kirabike mu linnya lya yesu mukomola alaga ekitiibwa kye mukomola alaga ekitiibwa kye simanyi lwaki ogayaala simanyi lwaki ogayaala mugambe mukama tata gwegwekomola mukama mugambe nalaga ekitiibwa kyo tata kirale mu bizinesi zange katonda wange ekitiibwa kyo katonda ffe tata kirage katonda ffe tata kirage mukama ngaweta promotion kirage mukama ngaweta salary increment mugambe alaga ekitiibwa kye mugambe akutemere kuba atali kuba mugambe akutemere kuba kisaze mu linnya lya yesu kutula ekintu ekyo kutula ekintu ekyo nga tosanga kikutulera tosanga kikutulera tosanga kikutulera tosanga ekyoya kyekibi ekiba omukisamo ekyoya kyekibi ekikumbira ebintu ekyoya kyekibi ekikusula mu nsi ekyoya kye
Yesu.